My name is Kakooza Kenneth. I'm 16 years old. I'm from Kiyuni Secondary School. I'm in S2. In my background, it was a very difficult life to me. Nti obulamu natamuzanga obulamu ne obulamu nga tebuli bwangu. Natandika na my parents, bazadde bange babiri, era nga bali wamu nga bafumbo, nga bandabirira wamu nga bakwasaganya bonna. But oluvannyuma lw'akaseera ne bafunamu obutakkaanya ne baawukana. Mama wange n'abaako gy'agenda, so ne nsigala ne kitange. Because my father was a soldier, so yambonyabonyanga nnyo. Nga ye nawe b'ensonga teriimu makulu, tesaana kubira muntu, ng'ajja kusiba enjegere emiguwa, akukuba emiggo miyitirivu nnyo. So ekiseera kyatuka abantu b'okukyumu ne balaba nga mbonaabona nnyo, ne bakubira maama wange n'ajja n'ankima. Maama wange yatobanga n'afuna akasente n'ampeerayo n'antuusa okuva mu kyokubiri okutuusa mu kyomukaaga. So essomero linaliko lya lya private nga lyetaagisa sente empitirivu nga zisuse ku za maama z'asobola. Kati maama n'asawo n'agamba kasiko okuze kankuzeeyo ewa kitaawo. So ne nkomawo ewa taata ne ntandika okusoma ne mmaliriza ekyomusanvu ku ssomero lye bayita Katente East ekiyuuni. Nomu primary nga mmaliriza ekyomusanvu taata yansasulyanga bulungi school fees. Naye we nayingira secondary natandika okuba nga takyayagala sasula school fees. Ne ndaba nga bizibu ku ssomero babanja ne nsalawo nsooke ntuulemu ne mbeerawo ne ntandika ng'okoona amayinja agadikowa. Bwe ntyo ne nfuna akasente ne kanyambako okugula ebintu bye neetaagisa mu bulamu obwa bulijjo. But nalinayo mukwano gwange eyo mu kyalo ng'ali ku Kiyuni SS nga naye kwasomera. Kati awo ekibiina ekiyitibwa BRAC, ekibiina BRAC nga kize ku ssomero nga balinako bye bayize era ne skills ze bayizeemu. Kati najja n'akozesa skills ezo n'amagezi bye baali bayizeemu n'alaba nga kimugwanira obutasirikira kulaba muntu nga tali mu kituufu, tali mu makubo matuufu. N'asalawo najja n'ambuulira n'angamba, kino ky'okoze jangu oddeyo okusomera eby'okuddaawo ku mayinja muwogo biveeko, jangu oddeyo okusomera so that you can get a better future. Kati awo ne nziramu ne njoyininga secondary upya. Taata awo n'angulira ebitabo naye bati we yagula ebitabo yakoma ku ekyo. Kati awo mukwano gwange oyo nali ndi awo nga ndi mu kibiina nsoma, so ne ndabanga nga bagenda mu sessioni zaabwe nga basoma ne mbimubuuza bulungi, byonna n'abinnyonnyola bulungi omulimu gw'ekikola kyekyakyeta nsonga ki value ezisuubirwa okuvaamu mu kyo, so ne nkyagala bwentyo. Nange ne nsalawo nkyegatteko ne ngenda ne nsaba olukusa wa menta waabwe n'anzikiriza n'angattako ne ntandika okusoma ne ntandika okugenda nga ntuula. Sessioni yaffe eyasooka yali whom am I and who are we together. Ne njiga ne ndabamu bingi nti omuntu before mu bulamu bw'ensi eno olina okumanya gwe kikyoli ate kikyemuli nga mufuuse cooperative, nga mufuuse obwegasi ne mwegatta. Kiki muyinza ofuuka ne tubeera nga tutuula ne bamenta baffe ne njigamu mu sessions nyingi okugeza nga friendship building. Bwe nali mu byensi nga sinajoyininga ELAS club sayina birooto sayina birooza kwanza ensi yali nali najikwa nga bukintu nakivaako nga ndi awo just leave. But bwe najeegattako ne ntandika ofuna skills ez'enjawulo, ne nfuna dreams, ne nfuna passion, ne nfuna strength and courage. Ne ntandika okubaako n'ekyengwa mu bulamu bwange oba kyenduubirirwa. Ekirooto kyange okusinziira skills ze ngenze nfunamu mu BRAC nga as an organization ne mu ELAS nga gundi, ekirooto kyange kyakulaba nti nfuuka businessman mu future, mbeeko kye nkola, nfune akasente nyambe abo abalala abali mu mbeera embi, abo abataweereddwa rights zaabwe kusoma n'abo abali mu mbeera eyeetaagisa okuyamba babeeko nabo kyebeedevelopinga mu bo. Nsima nnyo BRAC Uganda olw'okuleeta ELAS club mu masomero gafookeza nga Kiyuni n'amalala ne batuyigiriza skills mu bulamu bwaffe, ne batuyigiriza ku bintu obulamu bwe tulina okutambulamu na butebu ngeri entuufu gye tulina okutambuzaamu obulamu bwaffe.